The Faith of Our Fathers Project Africa. Okukuma ebyafaayo kuwa omulembe ogujja. Mbaniriza ku Faith of Our Fathers, omwanjiza wa programu eno, Ssenyonjo Samuel, era nga nebaza abantu betambula nabo ku group. Emabega wa kamera ebeerayo omukulu Konde, Philip Konde Mpima, ate nga ntambula ne Teacher Raymond nga ye director wa programu zino. Programu eno bagiyita The Faith of Our Fathers, nga production wayo akolebwa Numa Art Uganda. So nga ate programu eno eteekebwa mu ssente Saved to Save Company, nga batunda ettaka okuligula, oyagala kuwandiisa buweereza, oyagala funa national ID, travel documents zonna, oyagala kutambula, oyagala kuwandiisa kanisa oba company, bakola ku byonna n'ebirala ebiri mu documentation. Njagala kyusa manya, njagala n'okwebaza era abantu abalala betambula nabo ku group kuneno Harvest Bible University, mwebale kutambula naffe okutuuka olwaleero. Ntumirako nnyo omusumba Gerard Mukuye, ate May Global Incorporation, bano bali mu leadership ne management, era nga CEO ye Raymond Maiga. Tukyatambula nno ne Faith of Our Fathers, ng'olunaku olwaleero ninako omukyala wa Katonda ow'amaanyi. Tubadde tukola Professor Simeon Kayiwa. Olunaku olwaleero njagala kutegeeza nti ate ninako Dr. Siria yali ku tebo ya Faith of Our Fathers. Mugenda kunzikiriza, agenda tubuuzaako abadde mu kanisa okumala ebbanga ddene nnyo okutuuka olwaleero, ayimiriddewo ku mubiri gwa Kristo, mukyala musomi, ogenda kubeera ngo omunyumirwa. Agenda tubuuzaako n'oluvannyuma tugenda kutandika. Dr. Siria, nkwaniriza nnyabo. Naye nkwaniriza. Mukama yeebazibwe munnange. Nsanyuse nnyo okulaba. Amiina nnyabo. Era n'okubeera ku programu eno. Amiina. Nammwe abatulaba mbalamusizza basibo ne bannyabo. Dr. Siria, nsaba otubuulireko kumanya mu bujjuvu abantu bagategeere munnange. Nze Siria. Family name yange nali mpitibwa Lule. Oh. Siria Lule. Siria Lule. Siria Lule. Mm. Siria Sanyu. Eganda saagala kuliyogera kubanga. Siritegeera. Tolitegeera bulungi. Siritegeera. Naye nga Siria Sanyu. Siria Sanyu. Lule. Siria Sanyu. Mm. Maiden. Okay. Maiden. Neya. Mm. Naye kati engeri gye nafumbirwa Profesa mpitibwa Siria Kayiwa. Okay. Mm. Tusanyuse nnyo okulaba. Bakuzaala wa munnange era bebaani aba bakuzaala era mu mwaka ki? Nsaba otuyambeko awo. Abazaala ye mwami n'omukyala. Tatange baali bamuyita Asaf Lule. Asaf Lule. Mwami wa Kabaka. Mwami wa Kabaka. Mwami wa Kabaka. Sure. Yeah. Ya serving a Buganda government. Ya Sir Edward. Mutesa. Sir Edward. Yes. Wow. Yeah. So mama wange ye Julia Lule. Bwoba olaba abadeefu abali mu Uganda, yatandikawo, she's the founder. Ye mutandisi w'essomero ly'abadeefu mu Uganda. Mu Uganda. Kubanga nina baganda bange abazaalibwa nga bali deafu babiri. Oh. Nasikirizibwa asome okusomesa baddeefu. Kakati mu kiseera ekyo nze nali sinaba kuzaalibwa. Naye na Buganda government nemuwa scholarship. Okay. Ogenda okusoma ebyo ebyaba deafu. Okusoma ebyaba deafu mu UK. Okay. Yeah. Amannya ga mami yaani? Julia Basuta Kyabwe. Julia Basuta Kyabwe Lule. Bakutegeezaako nti wazaalibwa mwaka ki? Mu
ngamba nazaliwa mu mwaka 1957. Saidi yewa. Nazaliwa muno mu Kampala. Mu Kampala wali Mengo. Oh. Twali tubera wali wa Bakuli. Nze nakula ne mama wange. Nero akuba yali yali mufumbo. Naye ne baawukana. Ne my dad. Nga my dad amaka gaabwe gaali nakulabye. Nakulabye. Etuula mukulu waffe omusika. James Bule. Akyali mulamu. James. Wow. Wazaalibwa ne baganda bo ne bannyoko bameka? Baganda bange abawala tuli Christine ne Debora abawala bataano. Abawala muli bataano. Abalenzi bana. Abalenzi bana, so ova mu famili ya bantu mwenda. Wakati omuwala omukulu yafa. Ne mwana anzirako omulenzi yakafa mwaka. So musigadde w'abantu musanvu, mwazaalibwa abantu mwenda. Dr. Siya, tubuulireko osomera wa mu kutandika kw'okutegeera. From nursery? Or... Yeah, from nursery. Tusobola okuba okyajjukira nursery, primary, awo. Nursery, mama wange yali nursery. Teacher? Yeah. Yatusomesa ko mu nursery school. Okay. Yalina nursery school. Yeah. Then ne... We nakula ne ngenda e Gayaza. Gayaza Junior. Oh, wasomera mu Gayaza Junior. Gayaza Junior. Then my secondary school was Gayaza High School. Oh. Then nava mu Junior. Mwe bana Gayaza. Nainga nasomera kwa ne Mengo. Nasomera kwa ne secondary. E Mengo. P7 najikolera Mengo. Okay. My P7. Najikolera Mengo Primary. Then I went to Gayaza High School. Okay. Dr. Syria, tuyamba otunyumizeeko okusoma kwo kwali kutya, biki byojjukira ennyo mu kusoma okwo wakati ng'osoma kuva mu primary, secondary, kyoyinza okujjukira ennyo mu kusoma okwo? Nalina emikwano mingi. Somero abaana balinga banjagala nnyo. Okay. Ki ekyo ekyakwagaza ennyo? Simanyi. Walina just favor. Ndoza nalina favor. Bakwagalanga nnyo. Nalina favor mu bantu. Ate nga nange nfuba okweyisa obulungi. Wali oyagalika. Nfuba okweyisa obulungi, okubeera kind. Okugaba. Okubeera okusanyusa abantu nga sibeeraho nti oba nnyinze. Nabeeranga mukyala musanyufu. Nabeeranga musanyufu. Okay. Kankati wa performing otya mu primary? Performance zaalinga zitya? Tebyakutawanganyanga nnyo Gayaza yali esomesebwako bazungu? Mu primary mu primary nasomanga bulungi. Gandhi medium. wali wakati awo. Medium. Naye nga benatuka mu P6 omanyi twalinga mu boarding school. Nga abaana batunyumiza ebintu ebitiisa ebyabasezi. Kaakati nabeeranga ntya mu kiro. Okay, kyakutiisanga nnyo. Nabeeranga ntya mu kiro. Kati nenfuna psychological problem. Sure. Kati nenkola ki?
nechi waliriza mama ango konzi jayo boarding school katine mbira nga nsomera mu Mengo primary ile Mengo primary jina kwa hile ama IP7 echo yechale tobuzibu ba kutisa nga no psychologically no kosebwa mu ni nkosebwa mu na yenga nifuna that fear nifuna fear ngantia mukiro ngantia okusula nzeka nasulanga nabana banange yeah nayo bantu ala mu day school yeah okay no berango osoma so wakula ne bazadde wakitegeeza ebbanga lyonna wabanga kusomera ngo damba zadde wagenda kwambuka ngendeke wakojja nagenda nga mbakojja obukojja buli saidiwa obukojja ogamba tata yali azaala mama bali bamuyita Paulo Mukasa atali wewa Feri Kyaggwe Kyaggwe Bwana family era ye mukuru mama wange ye mukuru mama ye mukuru ye mukuru mu family eyo family munange nyumanyi bulungi eyo Paulo Mukasa w'Kyaggwe family ya manyi nyo njimanyi bulungi eyo tuka yoko no musajja musomesa ya ogenda yoko ijaja ya fadda naye sidda nyonyera kati myaka nga abiri jajja yafadda yafa ku myaka 97 yawangaala ne mama wange yawangaala yawangaala she was about 100 years yali agenda kuweza 10 nga yawangaala so wagenda nga ye Kyaggwe 2017 just of reset nga agenda weza miaka 10 wagenda nga ye Kyaggwe no bala bako bakoja jaja in this case jaja wa jaja na bela nga yo nyo na tuwane jaja ya tuwanga na ibigabu ibigabu mima ibigabu mima nyi pozo wa wumu na imbeko na tuwa inza vite gira butula kabata dem nga babu gose babu sota kati jaja nga avuta konga amazo kukulia nawe inakuwa kwa mzuku kati nafa abazukunga ngaba wako atu wako ne tuvuta okay oliwe cha kusoba obukoja buli Kyaggwe then touch side ya tata elimu na mukibuga bamu na mukibuga side ya tata tuliwe ye butambala muli be butambala mu basilamu waona otyo kubanga gutu wali musilamu mulai ni muli mujaji aliyo musilamu so kitegeza lai wakoba jaja azala tata yalokoka nafuka Christian mukuloka kuli nga jaja yazala jaja yali musilamu yali musilamu ye nalokoka nga bali bamwita Abdu Sekitoleko okay so family obulokole jaja yabuleta oluvanyuma yalokokera mbuno obulokolo bwa Pentecoste oba buli obwa East African Revival. Yatandikawo yali mu Church of Anglican Church. Bansibirwa obulokolo obwo. Yali mu Anglican Church. Okay. Era yatandikawo churches nyingi eyo mu Gomba, mu Butambala. Kitegeeza nze nakola research eyo. Gwe wagikola gwe ng'omuntu. Okay. Kitegeeza Professor Simeon yali egomba gy'ava yeva jajja yeva saidi ya jajja ku saidi ya taata. Naye nti egomba ate si Butambala ate si Gomba. Si Gomba. Byawukana. Butambala si Gomba. Butgomba mulala go. Ene lyo Gombe mane mayi nti no yesaze eryo lyonna nti oba eryo esaza libayita Butambala. Mama nyi Gomba yatwala awo Gombe saza libaita county gye baita county ndo za gye baita Butambala okay Dr. Siria nsaba tuddeko ke mabega katono ngokula biki bi wasinga okujjukira byo singa okwetegereza mu mbeera y'ensinga bwe yali wakati ngokula byo byotakyala bakumulembe guno bye
Yesu kyalaba. Ngokula kati ngokula bintu kibyogamba anti bino nabiraba nnyonga anti ali mutone kati ndaba embere kyuse binzo ba mbyenfuna binzo ba mbyobufuzi binzo kuba mu mbera za abantu socially. Oba bye bimu. Oba bye bimu. Mu kiseera ekyo we twakulira. Waliwo entalo nyingi, civil wars. Okay. Entalo zaali nyingi. Civil wars. Obote fighting against Mutesa. Yeah. Nitugenda mu duka duka nkaga mu mukaga obote ne bamujjako amini amujjeko stilo ye na duka duka obote ne bamujjako lugamba fe twaberanga mu duka duka na dala mu abali muno mukibuga twaberanga mu duka duka kakati amini yajjako amini yatta abantu bangi yata abantu bangi nyo nata abazadde b'abantu gwali wa mukisa mukama yakuyamba tebata ku abafe tebabatta nebatta abantu bangi then obote tu nakomawo obote nakomawo obote tu naye nakola kyekimu era nabonyabonya abantu nata abantu eruweru yata abantu bangi nyo eruweru nata abantu bangi nyo wano mu kibuga era nze mu kiseera ekyo nagenda for further studies mu France. Mwaka chogo? After Chambogo. Okay. Because I attended National Teachers College at Chambogo. Then for our French class. Never to tuwala mu France for 6 months. Wasoma Lufaransa. Never to tuwala mu France for 6 months. Kati... before that, wali wolu talo wa amini. Mu 79. Nali ngenze ku teaching practice. Wa wajikolera wa. Bunyoro. Wajikolera mu Bunyoro. Masindi. Olutalo ne lutusanga eyo. Mama ne yeraliikirira nanga nti bananga abaana bange. Mwana wange agenda okufiirayo. Mwana wange be kubanze. Gwe walinga last. Gwe last born. Baby girl. Oh. Waliwo omulenzi anzirako kati mama wange n'alowooza nti no omwana we afiiriddeyo omwana omulala omukulu yali lira olutalo gye bamusanga naye mukama n'atukuuma nemukomawonga mulibalamukomawonga tuli balamu so ebbanga eri mu 79 wabeerayo wabeerayo mu Bunyoro olutalo luggwanga okyali Bunyoro. Olutalo bwe lwaggwa kubanga teaching practice twagikolera ndowooza anti olw'olutalo lwali tetusobola kukomawo after the teaching practice so mwasigalayo netusigalayo then I came back era mu 79 kati netubeerawaawo mu government y'Obote Obote baatulisanga amasasi. There was a state of emergency. Nga batulisa amasasi buli kiro. Tugamba buli kiro obulamu bumwabeeranga. Abantu nga tetusobola kusula mu mayumba gaffe. Twali tetusobola kusula mu mayumba gaffe. Kati kyekyatuleetanga wano. Ewa profesa. Kitegedde. Kankati. Kyekyatuleetanga wano abantu bangi ne baddukira wano. Ewa omusajja wa Katonda. Basobolenga osurvivinga babeere balamu for protection kati awo night prayers nezitandika in that way abantu bakuŋŋaana nga
nga bazenga funa bukumi ne ate nokusabira mune kujja obukumi nokusabira nokusabirwa okay kwanga abantu bali ne bitwali ne bizibu bingi bali ne bizibu bingi okay Dr. Syria okudayo kwa mabega katono inacho okonyeko womalirize gayaza wajoininga chambako yes no soma national teachers no soma busomesa nisoma busomesa nga mulimu French French ne English okay na nisomesa mwaka chogo chaso bulu kujukira 79 yoge wogenda mu practice 78 I think around 78 okay up to 80 it was up to 80 no I had to go and teach e wagenda musomesa koko old bansindika old Kampala okay old Kampala secondary ndamaze okusoma obusomesa mazo kusomesa era nasomesa yoko for some time nayenga abasajja bobo tebatuli bubi ngemundu efuse mundu nga barepinga abantu kola ki kati byabakalubiriza byatukalubiriza okubeeranga kati nesija na enjoyinga wano okay ni joininga professor walio walio mazo kulokoka okulokoka ku well kujja kutia to usobola tuyitira mukao okulokoka ako kujja kutia okulokoka yo masomero batuliranga enjiri no lokoka exactly altar call no lokoka bani ababuliranga enjiri oshajukirako abantu abenja ulo full gospel waliwa aba deliverance waliwa aba ya bajanga ne babulira enjiri mu masomero ne tulokoka ne baita altar call ne tulokoka tugamwalokoka over and over twalokokanga ati okutuusa lwe najja wano endokokera ddala so okulokoka ako okwa ddala ddala kwaliwo ngo ojoyininze wano Namirembe Christian Fellowship well yes chojo gamba bwendi na yenga ba mama bange be basoko kujja oko bera ne professor kubanga yali asabira abantu yali akola ebyamagero yali atandise ministry kati nga bamuyambako ba mama nga bamuyambako okumuleetera ekyokulya waliwo mama ange mukyala lule mukyala luswata mukyala sebume amannya go nanga wulira bonna bali ba mama bo mbadde nga wulira nnyo mu ku revival ya wano kakati be basooka okujja wano mu 79 mu 1979 kakati nga balabirira prof then, by then he was a young man, young. brother. Yeah. Brother Kaiwa. Brother Kaiwa. Neno neri ya brother Kaiwa. Bali tebana bakuli moto. Yali Kaiwa. Yali Kaiwa. Ngabala binga Kaiwa. Omvubuka Kaiwa. Omvubuka Kaiwa. Omwana Kaiwa. Omwana Kaiwa. Mm. Era mama wange yamutwalira ddala ng'omwana we. Hey. Okirabe. Okay. Amuleetera emmere. Amuwayo kasente amulabirira naba ba mama banga abalala naba amulabirira okay era chachi okusaba kwali kwatandikira mu nyumba eyali awo enyumba ewagira bako okusaba kwatandikira anti era mwetwali tusabira umasa era mwetwali tubeera gw'okujoyininga wano tusoke tuddeyo katono nnyo emabega ojja mwaka ki okujoyininga wano tujje tuyita Namirembe Christian Fellowship olwaleero tugambe nti najjako wano briefly mu 79 ate era bwe nali ngenda e France
Ne France wagenda yo mwaka ki? Wana genda yo 80. 80. Wali ogenda kongereza ku degree kyali kyeche kya kutwale. Kongereza ku aba French class babatwalanga. Okay, okusomera ddala. Diploma. Nenga musomere eri. Diploma. For 6 months. Andi mpili yaba kuita doctor, simanya ate cho shajachite. Doctor Syria. Biwambu, tosobola tuiti. Biwambu, miaka minji. Okubitu kako. Kakati, anti kakati yao. Deni ne enjoyinga ani. Nange ne mama wange anti mbade ncha kugulida. Kati mama wange nizija ne mama wange wano mama wange yandeta okutandika okusabira wano maneno okutandika okusabira wano era ebiseera ebyo byali biseera bizibu era still tukyali mukopote to byali byadduka kati nga tetusobola kusula mu mayumba gaffe. In fact waliwo incident yemu lweba twali twakamala okulya bwe tuti omusajja n'atusindirira amasasi kumpi magazine namba agakuba mu kizimbe nga agakubaawo ku dining yaffe singa twali tukyatuddewo twandibadde tufa kati incidents ng'ezo zaabeerangawo ne babalumba mu kiro bakuba amasasi ne babatta wabeerangawo okutta kungi kati then ne tuddukira wano mama n'azuulayo ekifo wa musobola okwewogomangako ekiro ya kwegamba professor yalinga asabira abantu wano ng'ebimu ku byo obuweereza bwe ya bukuumi ebintu bwe bityo kakati abantu baddukanga ne bajja ne bajja mu nyumba ye mu nyumba ye omwatandikira church n'abavubuka ab'enjawulo bavanga eyo Kasubi abantu bavanga around all around okay ne bajja okwewogoma wano naye nga atubuulira ekigambo atubuulira enjiri atubuulira kuyitibwa kwe okay ya atusabira ebyo bibeerawo temunaba kufumbiriganwa temunaba nakufuna kirowoozo yatunaba kufumbiriganwa kaakati bwe nakomawo okuva mu France in fact bwe nali ngenda mu France mama wange yamuleeta ku kapati akasibula okugenda e France akali kansibula okugenda e France kaakati bwe nakomawo after 6 months ni nkomawo ne tubeera nga tusabira wano ng'abuulira enjiri abantu kayumba ako akali katono yaliwo akayumba ako tuba tugerageranya olwaliro kali luddawa waggulu awo paati ya church eri eri ku mukono ogwa kkono paati ya church yewali akayumba nempaji emu ekyaliwo empaji emu ey'ennyumba eyo naye tugendawo kali tusobola okugirawo ekyaliwo mugendawo musobola okugirawo obadde okyaŋŋamba aze ku kabaga akakusibula ogende France kabaga akansibula ogende France maama ye yamuleeta naye tewaaliwo ngeri yonna okay ya kati bwe nakomawo nentandika okusabira wano nga bwe nsomesa ne ku Old Kampala gye baali baŋŋambye nsindise genda okusomesa ka Old Kampala Secondary School kaakati bwe twajjanga wano okusaba then he picked interest in me sure nagamba mukyalo no mulabamu ekintu ya najja nakikwatulira ya nakiŋŋamba naye nange nempulira mu mutima gwange nti
yandiba Mr. Wright nti yandiba Mr. Wright yon omwaka tuchagujukira ogwo it was 80 80 yeah it was 80 okay 1980 kati nitugatiwa May 81 ani yabagatta twagatiwa cathedral e Namirembe Namirembe cathedral waliwo saba omulabirizi yabagatta yini Hanon Kupriano Kibuka yatugatta okay 1981 lwaki mwayagala mugatibwe ku cathedral anti nze nazaalibwa mweyeddiini nemugamba kabatugatire ku cathedral yes ate era n'abazadde ba insistinga ogenda ku cathedral ate era ne bazadde baago nti nabo era baali ba Anglican baali ba Anglicans naye era baali balokole abalokole mu Anglican so babagase May 81 okay kyali kitya osobola otuyitiramuko how was the incident before and after the wedding yeah ha ebiseera ebyo byali bizibu masasi byali bizibu byali byamasasi byali byaki ebbula lyebintu nga soda simanyi mulina kumu ordering from foods and beverages nga bikalu byali bikalu soda wabbula amafuta gabbula mulina gasaba busabi gavumenti mwatambulawo bigere mwinza okuba kumpi kakati then we decided okukola reception yaffe ewa Bishop Kauma ebiseera byeyali abeerawa awo waggulu awo ku kyaki wenyini nyumba ya Bishop waliwo ennyumba yabeera Bishop Bishop Kauma kati netukolera mu gardens ze ya okwanjula tekwaliwo okwanjula kwaliwo naye kwali simple nnyo very very simple tekwaliko nabantu bangi byali byamangu nnyo bo bennyini bajja abazadde n'abazadde ye profesa ne oba ne baganda be babiri nga kwali simple ekisuse kyakwali simple ebiseera ebyo twali tetujajamya nnyo oga bize ebiseera bino ebyokwonoona ebiseera bino abantu basatu bajja mu motoka bafuna emotoka kubugambyatambula na bigere kubanga yava wano kisoboka kubanga bava wano Namirembe bava wano ne bambuka akasozi ne baserengeta nakulabye ne baserengeta nenda si nakulabye bakuli mama afe yali yazimba bakuli mama afe yali yazimba wa mbakuli ati enyumba yakyaliwo amakaga amakaga kyaliwo ako well abooluganda baagala tukolewo a project kubanga ekifo kikyaliwo kifo wekiri so batambuza bigere bazze basanzeyo abazadde simply basangayo mwanyinaze nanga omugole ne maama ndoza mukwano gwange gwe ntambula naye ku tiimu tikya Raymond naye agenda kukola okwanjula bwe kutyo so nekiggwa naye omuntu osobola okukola okwanjula okuli simple lwakuba abantu baagala nnyo omulembe guno nnyo ebintu ya embaga yo eri etyo okwanjula tukulabye bwe kutyo kati tutuuse ku lunaku lw'embaga olunaku bukedde how was it attendance y'abantu n'ebirala ebyaddirira olunaku olwo waliwo abazadde basalawo ne mukulu wange agatibwe wamu naffe waliwo omukulu wange gwe bayita Mary ali deaf
oyo mwana ali deaf. Acha ali mulamu. Yeah, je ali mulamu. Yali ali no mwami nenga sibagatte. Ne bagamba naye kagatibwe ku somo akola emigogo ebiri. Yeah. That was beautiful. Yafumbirwa era omusajja nga ali deaf. Naye kati bakyali bonna mu bufumbo. Omu yafa musajja? Gye bali. Gye bali naye bayawukana. Okay. So Dr. Syria ofumbiddwa mu 19 mwaka gwa 1988 mu gumu May. Kyekyaddirira okuva nga omaze ofumbiriganwa? Ekyaddirira ne ntandika okuweereza naye emyaka egyo gyonna. Ne tuweereza ne tutandikawo Calvary Cross Choir. Mwaka ki? Era Calvary yatandika mu 80. Oh. Yatandika waliwo Calvary Cross Choir mu 80s. Waliwo omusajja omu eyali agikulira. Then bwe twafumbiriganwa netujongeramu amaanyi. Omusajja oyo naye yali wa Namirembe Christian Fellowship. Erinnya wali erabira? Baali bamuyita bagamba yali agiraningira professor. Kyewanula. Kyewanula. Baali bamuyita Kyewanula. Yafa oba? Deni. Simanyi gyali kati. Tumanyi. Walo n'omulala Mwami Lukanya. Mwami Lukanya naye yagikulirako gitraininga. Then bwe twafumbiriganwa naffe ne tujoyininga tubeera nga tuyimba part of that choir. Nga tuyimbira mu choir eyo nga tuyiya ennyimba. Naawe oli muyiiya? Nga tuyiya ennyimba with professor. Oli muyiiya ate oli muyimbi? Ennyimba bwe zanzigiranga ng'oluteekawo tugatta wamu. Tugatta wamu amagezi nga mukola nga mufuna oluyimba nga tukola oluyimba mu kwaya. Nkulaba mu nnyo oyimba ddoboozi ki? Nyimba soprano. Ndi discant solo. Oliwa soprano ddoboozi lya maanyi. Doctor, ntegedde omaze okulokoka. Okulokoka kwo kwaliwo ku Namirembe Christian Fellowship okujjudde naye nga n'emabega kwali mulokole. Nayo Yesu twali tumwagala. Mwali mumwagala. Waliwo ebibi ebyali bikyatusibye. So olokoka wano naye bwe najja wano ne ntegerera ddala amazima. Okubatizibwa kwaliwo mwaka ki? Okubatizibwako wabatizibwa? Okubatizibwa okunyikibwa. Okunyikibwa ndoosa era mu 80s omu. Profesa wamusanga ali atya w'omufumbirirwa? Profesa Simeon wamusanga ali mu mbeera ki w'omufumbirirwa? Ebyenfuna byali bitya? Yali akola ki? Bambi ebyenfuna bwegamba ye yali alinawo obusente bwe obutono. Bwali butono okusinziira ku mbeera gye bakuliramu. Yalinawo obusente bwe obutono era n'obuyambi bwe bamuleeteranga abantu be yasabiranga. Naye aŋŋamba nti bwe yajja wano kati ennyumba eyo yaliwo enkadde. Nannyiniyo yamukkiriza ogibeeramu kuweerere. Yamukkiriza ogibeeramu kuweerere nga tapangisa. Yasooka ndooza n'apangisa
yasoka na jipanga sana yolo vanyuma amuga ajiberere mbwere e kati kuoge no mufumbirigana nge nyumba mujiberera mukuwerere e atujiberera mukuwerere yaita ina chintu kirala cyakora yali ku ministry yoka yoka e yali ku ministry yasoka na abera omusomesa naye nibimulemerera yali asomesa somero ki wali ku biworogoma Greg Greg secondary yasomesa ko ne wampeo ne wampeo secondary school oluvanyuma nibimulemerera kati headmaster wa Greg na mugamba ntironda webi ku bibiri nda ko chimu ku bibiri nda ko chimu kubanga abantu bamulumbanga okubasabira somero okubasabira n'okumubuulira ebyamagero byebabeera bafunye nga bagenda wali nga bawoggana nga basanyuka kati headmaster n'abeera nga kimutawanya liri somero n'abeera disturbed n'amugamba nti londa ku kimu kaakati najja nga anoonyawo okubeera kati agamba nti no waliwo emunyenyi yamukulembera yaline ki yaline cousin brother we kati nebatuusa wano kati nebakyama nebatandika okubeera mu nyumba enyumba yali terimu muntu engeri awo yalekebwawo yalekebwawo kyali engeri yakifulukwa wakati naagibeeramu natandika okuweereza ndoza mu 79 katubanjulire 727 company oli bweru wa Uganda oyagala kujjayo sente tuzitereke oba zikoleyo kyenyini kyezitekebwa okuba nga zikola olina ettaka ly'otunda oba oyagala kugula ttaka oyagala national ID oba passport oyagala kutwala ku kisaawe oba kukujjayo oyagala amazzi amayonjo ku faamu yo oba awakaawo oyagala okuteerayo sola etalinaamu yadde okuzimeera kwonna oba oyagala looni ku magoba amatonotono weekwate 727 company tusangibwa ku sa Apollo Kagwa Road nga wakayita ku totaalo eyebwayize tufune ku namba za simu 0759 591 9 92 oba 0788 633 333 727 company we can be trusted Dr. Siri bado kyatugamba professor ajao 79 yao munyumba eyo ajao 79 nayenga atugamba nti Yesu bwe yamuyita kutandika omuweereza yali yasomesa ndoza wampeewo wampeewo so kati gwe omusanga nga asomesa ku masomero agera abiri wampeewo yalekayo dda okusomesa yali akulese kyenkugambye kiri nti no headmaster yamugamba nti londako kimu n'alondako okuleka okusomesa n'alondako okuleka okusomesa abeere committed ku buweereza Dr. Siria tugenda kujja ku bulamu bwa dokita awo profesa w'ebyamagero naye gwe ng'omuntu biki byolabye ku profesa ng'olaba biri si bya bulijjo nga olaba sikugamba okuvayo wamusinkana ng'olaba ebintu bino si bya bulijjo nga biri supernatural maybe we najjira wano kubanga nali mpuliddeko ku byamagero nti ebyamagero bikolebwa naye nga nali sinaba kulaba particular miracles a particular miracle naye we najjira wano waliwo ekyamagero ekyali kibaddewo waliwo omuwala
yajja wano okumusabira bali bamita nampijja nampijja kakati bali bamuloze nga alina ekizibu kati najja ewa brother Kayiwa okumusabira kati brother Kayiwa bwe yamusabira nayolesebwa in a vision nga aliwo omusiraamu yali amusindikidde omusota okujja okumubojja kati professor n'agulaba nga gujja kati n'amugamba nampijja nti waliwo omusajja akusindikidde omusota oba yali mulogoya oba yali musiraamu bwe kiti kakati omusota ne gutuuka kati omwana engeri abantu gye baali basula awo kukyaki baali basula awo mu nyumba mu nyumba eyo gye yatandikiramu oba tugambe bikama kyaki kati omwana yali ataddewo ka safari bed okwebaka nga bamaze okusaba nga bagenda kwebaka kati omusota omunene nnyo negwekweka wansi wakatanda ke nagulaba kati na profesa yali yagulinze dda kuba yali yagulabye kati negutuuka negwekweka wansi wakatanda k'omuwala oyo kati profesa n'akwata akaggo n'agukuba n'agutta kakati ne baguwanikaawo wabweru ne baguteeka wabweru nebaguteeka awo wabweru abantu balabe omusota ogwabadde nkukola ki guza okubojja omwana omutta bojja omwana okumutta ekyo nekinewunyisa nnyo ekyo wakirabako n'amaaso go omusota nagulabako n'amaaso nga baguse nga baguwanisaawo ate nga yabadde yagwogeddeko before nga yagwogeddeko before so ekyo ekintu ekyali strange ekyakwewunyisa okusooka ogamba okwolesebwa okwo kwafuna era akyakufuna nekati nakati ng'ebintu tekinnabeerawo nekibeerawo nga wa twegamba nga nakiraba nalaba era waliwo omukazi omulala era yali mu counseling room ati era professor n'alaba nga bamusindikidde omusota waliwo omusamizi omu kimanyi bamuyita mpologoma mpologoma yali asindise omusota gujje guba gwejje n'oyo omukyalo oyo gwe yali asalira kati ye professor n'asalawo aveemu mu kasenge afulume ng'ekimufulumya ki anti munange it was a warning nomusota kusobola omukola obulamu ti n'afuluma ti omusota ne gutuuka era nebagukuba nebagutta naye nga yali azze ali mu counseling lumwe omuwala yali azze nga mukyala azze kumusabira ekyo nayo kyabawo mu myaka egyo egyasooka ekyo kyaliwo myaka nga gitambuddeko naye nga ayolesebwa ebintu bingi ekigundi ekintu ekyo ekyokwolesebwa kyakwewunyisa nnyo kyanewunyisa nnyo kubulamu bwanga betwaleeta jjajja waffe wano jjajja azaala maama jjajja omukyala azaala maama iza muliira gimanyi bulungi ati then twali tutudde awo mu ddiiro naye ne professor n'atubuulira history yaffe yonna nagibagamba ekwata ku jjajja waffe oyo jjajja Ssanyu taata we kye yafa ki simanyi ekibira simanyi awaali simanyi akayumba ke baayokya
Ebimu mwali mubimanyi mwe. Jaja yali abimanyi ndoza. Ego ali tobimanyi. Jaja yewunya. Jaja yewunya ne mama. Bali babimanyi. Ba ni bewunya. Echa tata wa jaja. Nabichibyo nebyo. Nga yabi manyi. Ngamba netuwe uunya. Mukama ingiri jiyabi mulaga. Okay. Nga sinaba kubuza bintu kubanga profesa inabi ya wadayo gira ngo bibaddemu. Osobolo kumpa ebintu bibidi nga byakwe uunyisa nnyo mukutambula ako ne profesa n'obuweereza bwe webyama gero. Bibiri ngenda kubaka ebyange byembuuza kimu kukinnaakyo naye osobola okumpa ebirala bibiri mu myaka gyonna gy'obadde ne profesa nga bineje buli eno bikyakwewuunyisa kagamba ku ntandikwa y'obufumbo bwaffe profesa waliwo experience gyeyafuna na twali twebase yagamba nti nno mukama n'amutwala mu ggulu kati mukama bwe yamutwala mu ggulu n'asangayo omusajja kaakati n'asangayo omusajja nga mulwadde nnyo kati yali mulwadde nnyo kati mukama n'amugamba nti omusajja oyo bw'onoddayo ojja musanga ku nsi ajja kujja kusisinkane naye nga mulwadde nnyo nnyo era musiraamu naye ojja kumusabira awonyezebwe era omutuuma erinnya lye omubatize omutuuma erinnya lye Joshua erinnya yali Abudu era Katonda yamugamba nti omusajja ye Abudu nti mulwadde nnyo nnyo ojja musisinkana ku nsi era buulira abantu nga tekinnaba kubeerawo nti bajja muleeta nga mulwadde nnyo nnyo kati yali abuulira nga tumaze okuzimba shelter tuvudde mu nnyumba tuzimbye shelter wabweru awalala okwawukana ku nnyumba kiwempe shelter y'ebiwempe kati ekintu ekyo katono nnyo dokita ekintu ekyo ya mwali mwe basi yazuka nakyo kugamba yazuka nakyo ngamba ti yavaamu mu mubiri gwe ndoozo oba yafa toyinza kumanya naye yavaamu mu mubiri ekyo mwali temunnazaala yadde n'omwana n'omu mwali temunnaba kakati n'agamba nti omusajja oyo bajja muleeta nga mulwadde nnyo era ojja mubatiza musiraamu naye ojja mubatiza mugenda mujjako Abudu omutuuma Joshua ojja mutuuma Joshua nti naye kibuulira abantu nga tekinnaba kubeerawo tekyewuunyisa nnyo kyabaawo Abudu yamulabira mu ggulu nga tannaba ku kumulabako maaso ku maaso naaga bagenda muleeta naye mukama n'amugamba nti no bagenda muleeta kati mulimu mazo zimba papyrus muvudde mu nnyumba wali eri kakati twali mu kiwempe omwo nga profesa abuulira enjiri ng'abantu bajja bakuŋŋaana bangi nnyo in thousands mu kiwempe nga bangi bawonyezebwa bangi ne balokoka bangi ne bagobebwako emizimu ne bawona ebizibu byabwe kakati yali abuulira mu evening service kati n'alaba omusajja gwe baleetera ku stretcher kakati
yagenda okulaba nga yoli gwe yalabye mukibamututte gye bamututte yoli gwe baalabye amuletedde ku stretcher n'agamba nti omusajja yoyo timumubuuza erinnya lye omusajja ne bamutwalira akazindaalo ntigwani n'agamba nti nze Abdukawa Abdukawa ng'erinnya lye Abdu lyennyini lyeyabagambye ekyo ne kiprovinga nti nno ki ebintu bituufu that was a day before enkeera walo ne bamuleeta oba kyatwalako akabanga katonda yamugamba nti within 4 days within 4 days era bwekyali era bwekyali muntu najja nga mulwadde yali mulwadde sukaali naye yali muntu wa buvunaanyizibwa muntu munene yali akolera mu forestry naye n'afuna sukaali yali mulwadde wa sukaali n'alwala nnyo yamutwala Rubaga hospital kati gye bamujja ne bamuleeta waneeno kati profesa n'amusabira n'awonyezebwa n'abatizibwa n'amuwa Joshua ne bamutuma erinnya Joshua era gyali eyo mu nsi gyali oba akyali mulokole tetumanyi simanyi oba akyali mulokole naye gyali gyali ekintu kyanyweza profesa yalokoka n'okuwasa n'awasa ekyo nakyo kyabeerawo ng'otunula wakiraba kyali kyewuunyisa tekyali kyange waliwo nekya ekyokubiri waliwo omukyala nga bamuyita Sayuni Adieri Sayuni Adieri oba yamubabuulirako erinnya nalisomako mukatabo Sayuni Adieri bamugja eyo Hoima nga ali mukoma naye bamugja mu maka ga musamize muhoima muhoima bamuleeta nga ali mukoma kati tebamuleeta mu chachi bamuleeta mu chachi n'amusabira nadde engulu n'awonyezebwa kakati ye yatutwala ewaaba ebunyolo netutandikayo amachachi okugenda ebunyolo kyava ku Sayuni Adieri bamuleeta ali mukoma twatandikayo amachachi ezi mangi naye nga omusajja omulogo yamuleetera okulwala ennyo n'agenda mukoma kubanga kirabika oba yali aganye omufumbiro yali aganye omufumbiro kati n'amuloga n'abeera mukoma kati bwe yawulira ku profesa ku brother Kayiwa nti asabira abantu ne bawona kati abantu be ne bamuleeta wano kati yali tasobola kulya profesa n'amusabira n'awonyezebwa n'atandika okutambula n'atandika okulya kati omusajja oyo omulogo tekyamusanyusa kati n'aweereza profesa message okuyita mu mukyalo omu nti agenda kubatta ne Sayuni omusajja oyo yali mukugu nnyo ugamba yali wamaanyi mu balogo yali wamaanyi mu balogo nga bamuyita Rubyamanengo Rubyamanengo ndoza okintapretinga nti yali abeera nengo ng'asula nayo ng'abyama nayo yali musajja
Gaba mmanyeyo mbonyoro. Gate ndelezebwa. Nge chago yaliyo buwa. Kati mbonyoro yaliyo yo. Asura no kufuka mize miti nejimu. Nejimu vuna mira. Nejimu vuna mira. Kati na gama tina ajia kubata. Munda kumsanfu. Kati echabao. Kati professor na mugamba tizebe nafa kuromu sambu we onofa kuromu nana omulogo ya mwe naku musambu fila kati professor na atafa kuromu sambu nesayon na atafa na ye chatu kakumusaji yoyo abali yo tishali chironji banyo miati omuliro gwava mbanga ngocha ebya usamize byonna ebyali eyo mbitanda ebyali mu nyumba emiti ne gisigukululwa ekyali wali kyali kintu kibinyo ati omusajja oyo natandika okuvaako ebifi by'ennyama nga bikunkumuka bigwa kati ne bamutwala ew'omulogo omulala naye teyasobola kumuwonya bwatyo n'asaanawo ebyo ebintu bibiri byemu ku bintu ebyakusigalako naddala mu biseera ebyo byasooka ate waliwo ne yaŋŋamba okuzuukiza omufu ngagamba gwe ate olugamba nga nesunga ndiwulireko waliwo akaana bakaleeta okuva mu ddwaliro nga kafudde kati ye yali ku kituuti ngaabuulira kati naŋŋamba ti nze ŋŋende nkazuukiza bakaleeta kuva mu ddwaliro lyewo akaana ndooza mengo nagamba ni Dr. Sidia kati gyali mulamu omwana wakikola otya nga akugambye ogenda ozuukiza omufu kwegamba yaŋŋamba ebigambo ebyokumugamba wabula bannaye bigambo byali biti ebyo kwezuukuka tojja kufiira wano tewali ajja kufiira wano n'ogenda n'omugamba ebigambo ebyo nengenda nemugamba ebigambo ebyo mwaka kyoko era mu 80s early 80s ebiseera ebyo nga mwaka fumbirigano early 80s kye kyabaho ng'omaze okwogera ebigambo ebyo omwana n'azuukira wewakiwulira otya wewakiwulira ti yali abyogedde kwegamba nange naye nga si kigamba bantu kubanga bayinza obutakikkiriza obadde tutiraku kukyogera sikyogera nnyo baba bajja kuwakana bayinza okuwakana bayinza obutakikkiriza omwana n'azuukira omwana n'azuukira nakati gyali mulamu erinnya yaani erinnya lye sirimanyi naye professor yagamba nti mulamu gyali waw nga tukyali ku kyokuzu kaali kakyali ka bebi kaali kakyali kaafa nga ka bebi nga tukyali ku kyokuzuukiza Dr. Syria ekyo gwe yennyini wakirabako n'amaaso go olinako ebirabi walabako n'amaaso go maybe gwe oba profesa nga agambye omuntu omulala agenda akikole ekyokuzuukiza abafuba tukiwulidde nnyo wanomusirikale waffe wano faga kwaba ababiri omuddugavu abantu bagenda ne bajja wano ne baleeta omwana omufu ku ssaawa ndoza zaali mwenda ddi biseera kyebyo wayiseewo ndoza myezi bwezi oba was it last year last year nga ku nga tunaatera okuyingira mu 31st mu December awo kati baleeta omufu kati nga baagala professors okuge bajja saa mwenda
obwekiro abagambye konti professor azukiza agolokoke agenda amsabire agenda amsabire omwana agolokoke mm. Naye kati professor na abulira faga ekyo kola ngawe yakugamba nawe e. Kati faga yali tachikolangako ate yali faga yali musilamu faga yali musilamu e. Mm. Yali Sulaiman yali Sulaiman naye yalokoka oluvanyuma lwekyo nedda e. Yali yalokoka before oh before yali yalokoka before yamugamba kyekyo kola yamugamba nti nagamba omwana nti azukuke waliwo nga mugamba ebyo bigambo eh? Waliwo nga mugamba ebyo bigambo ate nze naliwo eh. Wali budde kiro saa mwenda saa oh tewaliwo saa mwenda ogwekiro mm. Kati omwana namugamba mm. Nagamba omwana omufu nti mwana zukuka doza munamuyita ne mumubuuza ebintu ebyo nabyogera faga mm. Nze simanyi kubinyumya bulungi naye nga oyomanye byabaawo bulungi omwana namugamba zukuka omwana yali anyogoga nafuna ebbugumu nga akakanyadde nafuna ebbugumu kati professor n'abagamba nti no bamutwale mu ddwaliro oza bamuteekako amazzi omwana mwaka guwedde ekyo kyamwaka guwedde kyamwaka guwedde nga gukwala ate ye nga professor wali obaddewokko kubanga tumuwulidde wano ku bantu bangi abazuukidde wali obaddewokko nga professor alagira omuntu banga agamba omuntu okuzuukira waliwo era mu biseera ebyo alias mu 8 twagenda Buddo Buddo junior waliwo waliko netulaba omwana ng'agwa ng'afa nakola byonna ebintu ebyo twafudde amazzi ne gamuyita naye profesa n'alagira n'agamba nti tewali mwana tewali muntu ajja kufiira wano omwana n'azuukira Buddo kusomero Buddo Buddo junior twali tugenzeyo okubuulira abaana baali batuyise okusaba nabo omwana n'azuukira ekyo wakirabako n'amaaso go n'ekya Sayuni nakirabako n'amaaso gange bwe bamuleeta n'ekyoli omusajja Abdu ne Abdu wakirabako n'amaaso go nakirabako n'amaaso gange tewaliwo kirala ku kuzuukira kwa mufu ng'akirabako n'amaaso go kyoyinza kujjukira n'okitugambako wano mpozi ekyannakasujja aida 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 twali tuyimba naye mu kwaya mwayimbanganeweereza mu chaki mwayimbangane aida ng'aweereza mu chaki naye kati ku makya bwe yali agenda okukola agamba nti no waliwo oba ekintu ekyamu kyamuyitako obanga omusota lwekiti kubigere guyinza okubanga omusota gwe gwamubojja kati ye n'agenda akole n'agenda n'akola ng'alina saluuni n'agenda n'akola kati n'awulira obukoowu bungi n'atuulako kati bwe yatuula yagenda okulaba nga spiriti yemuvaamu ng'emweyambulamu nga olugoye netuuka wano negenda negenda kati teyaddayo okutegeera kati nebamufuna emmotoka ne bamuteekamu naye kirabika yali afudde kirabika yali afudde kati ne bamugezaako okumutwala mu ddwaliro naye nga tebanaba kumutwala mu ddwaliro ne bagamba nti lwaki tetumutwala ewaakayiwa nti lwaki tetumutwala ewaakayiwa kati bagenda okumutuusa wano ewaakayiwa
nze sali yo mu office te wali yo secretary yali yo bamita secretary wa feden bamita Barbara Katimbo yali yo wali yo ni pastor pastor Rashana okay naye amulaba na nebageza ko ku testinga okulaba oba basobola okumuwa amazzi anywe negajira negagenda naye nga tegagenda kati we bamutuusiza wano nga akakanya ndo redi nga n'omubiri gutandise okuva mu kala okuva mu kala nga gutandise okufuba ogwa gure kakati ne bakakasa nti mufu kati profesa na mulagida nti gwekana gwe tula yali akazi tula kati natula naye nga obulamu bwali tebunaba koma bulungi kakati nayongera namulagira naterera kati yatugamba nti yawulira eddoboozi eddene nga limuyita Aida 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 nayoza yali akyanyumirwa yali alaba eri nga tayagala kukomawo kubanga bwe yatuuka eri agamba nti yalaba ensi eno nga it's a ramshackle it's nga mbi nnyo nnyo ifaanana bubi nnyo nga buziina ensi buziina kati yali tayagala kukomawo naye tiyawulira eddoboozi nga limuyita Aida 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 galiremeddeko kati naakomawo damu obulamu so ekyo nakyo kyaliwo ngaoli wano otunula kyaliwo nga batunyumiza kubanga tewaliwo mu office saaliwo mu office tewaliwo mu office naye bambulira ekibaddewo ate nga n'omuntu omumanyi bulungi programu yaffe n'eyolwaleero otambuddeko ne Professor Simeon Kayiwa biki byojjukira wabweru wa Uganda nga waliwo n'amaaso go n'obirabako oyinza otuwa incident bbiri wewaawo ssatu wabweru wa Uganda nga si muno mu Uganda naye nga mwali mutambudde naye n'olaba nga Katonda abimukozesa waliwo lwetwagenda was it Alabama kakati bwe yamala okubuulira newabeerawo warning police warning nti abantu tebagenda ku streets kubanga waliwo tornado waliwo tornado manyi tornado kiba kizibu nnyo esitula esobola okusitula ente esobola okusitula ennyumba esobola okusitula trailer n'egicrushinga kakati profesa ba pastors bamwegayirira abazungu nti tetugenda kubanga waliwo tornado egenda okujja naye profesa n'agaana n'agamba nti tulina okugenda kati n'agamba omusajja yali atuvuga nti tugende mwali mutambudde babiri twali babiri ndoza ne gundi secretary waffe mwali basatu akati abantu ne beeraliikirira ne batya abasajja ne batya balikubukenke ate nga poliisi erangiridde kyokka netuvuga ffe netugenda naye ku nguudo nga tekuli muntu
yadina umu nga mwabaliko motoka ya feyo kaya yali omusajja agambi tugende omusajja na professor nga agama tina tugende tuino genda ni tutafuna kabiko kona tewamanya ako lwaki agamba tugende lwaki yagabwe tugende anti ndoza ukiriza kwe na ina fetwali tutidenye nga manyi kufa moto kabagenda kasitula bakasule je mutamanyi na fetwati ya twati ya nyo na ende bagamba ku maulire ti tonendo yabadde egenda kubeerawo na ine balabanga ate genze bagitutte twali tu so ekiwakira bako na maso ekyo nkira bako na maso kakati n'ekirala twali mu UK okay in a conference waliwo omuvubuka omu pastor muto yamutuukiriranga agamba nti ng'alina bamuvumbulamu amazzi mu mawuggwe so namukubako obukubi bwati ku kifuba namugamba nti owonyezeddwa UK era na buli kati ali mulungi oyo mungereza ekyo nayo kyaliwo ng'otunula bwoti ekyo kyaliwo ng'otunula bwoti omwaka okyagujjukira era kyali mu 80s kyali mu 80s then waliwo n'omukyalo omulala muzungu yali tasobola kwogera kubanga baali waliwo part of the brain gye baali bajjemu n'ekyankalanya system y'okwogera part of the brain baali bagijjemu ng'eriko ekikyamu kati nga tasobola kwogera kyokka yamusabira n'atandika okwogera awenyini era mukolakweyo trip ye UK trip yaliye nakyo kyabawo nga dokita otunula bwoti nagako ngantunula bwenti waliwo olunaku lwe yatunyumizaako simanyi oba okyalujjukira olwa gold mist gold mist okyalujjukira osobola otunyumizaako nga bwe lwali yali conference y'amaani era mu kimu UK mu UK twali tukyalidde church emu naye bwe yabuulira bw'ati n'abuulira nnyo ne babeerawo ekisa kya Mukama nekikka ku bantu nekikka ku baana abaana ne batandika okuvaamu oyo mu ngalo anointing oil abaana abato abaana abato ne bafuna anointing oil mu ngalo naye n'afuna ezo gold gundi mist dust it's called gold dust dust n'amugyako namukako simanyi Mukama kye yali ategeeza mu conference awo n'abantu abalala bakiraba n'abantu abalala bakiraba nange nakiraba conference yemu yeyo gye yasabiramu omwana eyali agongobadde oba eyali agongobadde is it the same conference ate eno eyo yali endala eyo ewaliyo nayo naliyo fe twamukwata omwana yatugamba ne secretary titumukwate tu stretching her hand omukono gwali gwagongobala gwali gwagongobala nga tagu stretching nga ko kuva buto kuva lwe yazaalibwa yali yazaalibwa bwati naye namusabira nga tu stretching omukono gwe omwana natebezebwa kyali kitya afte abazungu gye bali bazadde be gye bali n'oyo omwana naye gyali naye kati yavaayo dde w'abazadde abeera yekka yakula kati mukazi mukulu
Nyinga tacha ina buzibu kwana. Tacha ina buzibu kwana. Chuchabira wakati mu conference. Asobro kwera bidida. Okay. Maybe ngashuna cha kumaliza. Waliwo lunaku a professor yatunyumizako eroba mwalimu either muva UK. Ne baba gana kunyonyi. Yanga ba mwalimu enna. Twali fena. Osobolo tu nyumizako kuluna kulo ngago walaba. Olunaku olo. Twali na excess luggage. Twali tuina kutambulira ku Sabina Airlines. Kakati omchala na tulemesa tulemesa ngagama tino tuina overweight. Kati nti ebintu tubireke. Kakati professor na akayana nabo. Nti professor na neegayirira omukyala namuga nti nze ndi pastor. Nti ate ebintu bino bitwalira abantu bange abekkanisa. Naye omukazi naagaana naagamba who is a pastor to hell with. Bwatyo bwe yamwana kakati eddakiika ne ziba nga ziweddeyo ng'abantu batugambye tuboardinge naye ffe twali tukyali awo nga tukyakayana na mukazi kati professor n'asuulawo bayibo ye n'agaa nti nova kale kandike bayibo yange birala mbitwale kandikewo bayibo yange bakye mwagala kakati enyonyi ne bagamba nti no wakati wabula eddakiika ttaano abatanaba kugira bodinga mukikole nti mukikole otherwise tujja genda kubaleka kakati ne wabeerawo ekyamagero so nga Yesu yali naffe ne wabeerawo ekyamagero ne wabeerayo strike ku kisaawe gye twali tugenda okuyitira was it Amsterdam? Okay, I'm gonna eat Amsterdam. Ne wabeerawo strike kati enyonyi nga tesobola kugenda kakati ne batwegayirira ne batugamba nti kubanga abaali balina okututeeka either ku nyonyi endala okutufunira ennyonyi endala etuleete oba twali tulina okulindako kati ne batugamba nti ne batwegayirira ne batugamba nti nno tulindeko till Sunday. Was it a Friday or a Saturday? It was a Friday. Ne babegayira mulindeko paka ku Sunday okubafunira ennyonyi endala. Okutufunira ennyonyi endala. Nti naye nti bajja tusuza mu hotel ennungi. Naffe tetwagaana ne tukkiriza. Bwe baali basenze oluti ng'abagobaganya. Bagobaganya. Gayirira then to batutwala mu hotel ennungi ennyo bawa zita 5-star tweyagalira eyo free meals and kusula netusobola n'okutambula netuddayo mu London netugulayo ebintu ebirala Kabiri babadde babiganye. Kabiri babadde babiganye. Kakati kwolwo ku Sunday bwe twali tugenda. Tebaagira tebaweyinga na migugu gyaffe. Mugende bugende bugenzi. Baatuleka ne tuyisaawo emigugu gyaffe. Ne mukomawo Uganda. Tukomawo Uganda. Kugamba obulamu Dr. Siria naye bwe mutambuliddemu ne Professor badde bwa byamagero.
mubadde wa byamagere era bikyabeera paka kati bwe mubaddemu. Yes. Osobola otuwayo kimu nga kiri recent nnyo, oba kya weekend, oba kya week ewedde, oba kya mwezi guwedde. Tukolera ebyamagero bya sente. Okay. Esente zetuba twetaaga. Nezijja. Nezijja. Mirundi mingi. Okay. Tuba tutuuse ku kisenge wetu ti. Sente mba mulyanga. Naye Mukama. Ngazireze. Mukama nazireeta sente. Mukama nazireeta sente. Era recently akitukoledde. Madamina. Emirundi egiwerako. Okay. Kamina sente ze mwetaaga. Akitukolera emirundi mingi. Okay, ekyo ekyo. Bwegaakyo kye mutambulira mu buli kaseera. Twetaaga sente bwe ziti. N'ekyokutuwonya. Covid. Naye walwala? Nange nalwala. Nange nalwala naye saagwa wansi. Saagwa wansi nze nali ndabirira. Professor. Nze nali nzijanjaba professor. Mu biseera bya Covid yawo. Nze nali mujjanjaba naye ye yali bubi nnyo. Naye era Mukama yamutwalayo eyo. Nabaako bye yalaba. Nabeerako bye yalaba. Namugamba nti wamakayiwaddayo obuulira enjiri. So ekyo nakyo Mukama yakibakoledde. Yakitukolera. Namponya. Okay. Nange namponya. Nange nesibeera bubi. Nali nsobola okutambula. Nali nsobola okumuyamba. Okumutwalanga mu kinaabiro. Okay. Okumujjanjaba, okubeeranga mulabirira mu kiro. Mu kiro nga yeebasenga. Kukeberako. Wadde nawe nga wali mulwadde. Wadde nange nali mulwadde. Naye nze saagwa wansi. Amina. Mukama n'atukuuma. Amina. Tweyanza nnyo dokita, olunaku olwaleero ngenda kusaba tugenda kukoma wano ate nga wetugenda okubeera nga tutandikira tukyali ne dokita Syria mukyala wa profesa abadde akulaga nti okuva we yalokoka abadde atambulira mu bulamu bwa byamagero okutuuka olwaleero okuva we yalokoka okuva we yeegatta ku Professor Simeon Kayiwa nga mukyala we n'okutuuka olwaleero. Tugenda kukomawo ne Dr. Syria tewerabira nti nno abateeka mu programu eno ensimbi ye kampani ya Save to Save era nga programu ya Fenu The Faith of Our Fathers producing wa Numa at Uganda abeere mabega wa kamera ye Konde Philip Mpiima so nga ate director programu zino y'omwami Mayiga Raymond wa May Global Incorporation ate era omwanjuzi omutesitesi wa programu eno mbeera Ssenyonjo Samuel ng'olunaku olwaleero tubadde ne Dr. Syria akunyumiriza obulamu bwe ne Professor Simeon Kayiwa obulamu bw'ebyamagero tugenda kukomawo naye mu episode egenda okuddako naye munzikirize muwe abeere nga abagambayo ekigambo ekisembayo olwaleero n'oluvannyuma tusiibule. Dr. Syria nsaba obeeko ekigambo ky'otugambayo abalabi baffe abawuliriza ate n'abagenda osoma akatabo gye bujja. Bannange abatuwuliriza abatulaba nsanyuse nnyo okubeera ku programu eno naye njagala okubazaamu amaanyi nti Yesu obulokozi bwe yatuleetera ku nsi naawe osobola okubutwala naawe osobola okulega ku maanyi ge osobola okufuna ebyamagero osobola okusonyiwa ebibi byo teyajja kutusonyiwa busonyiwa bibi naye yajja okutuwa amaanyi ge
fenga abakiriza tuina okubeera n'amaanyi ga Katonda, tuina okubeera n'okukkiriza, tuina okuoperatingira mu maanyi ago, kubanga yagamba nti abakkiriza mbawadde obuyinza okugoba emizimu, okuteeka emikono gyabwe ku balwadde ne bawonyezebwa, mbawadde obuyinza okuwangula sitaani. Sitaani waliwo emirimu gya sitaani gyakola ku nsi, gyakola mu bantu, era naawe oyinza okuba ng'oli eyo nga sitaani akunyigiriza, nga sitaani akuzimbyeko akayumba tayagala okulaakulane, osiraana busiraanyi. Waliwo famire eyajja wano, abajja wano nga abaana baabwe kumpi babaweddeko, nga buli mwaka bafiirwa abaana, ng'ekintu kijja n'ekibasala, nga bakuze, nga batuuse nga mu senior 4, ng'ekintu kijja n'ekibasala nekibatta. Bwegamba abantu tujogeddwa nnyo sitaani, sitaani abajoze nnyo, naye nga temumanyi, muli ignorant nti Yesu yajja okutuwa amaanyi okusobola okuwangula sitaani. Temutya, mukkirize Yesu ajja kubawa amaanyi ago ag'obuwanguzi. Si kubasonyiwa busonyi bibi byammwe, naye musobola okufuuka mikwano gye, nga profesa bw'atugamba nti ye mukwano gwa Yesu. Ajja n'amukyalirako n'okumukyalirako, amulaga ebintu ebigenda okubeerawo nga tebinnabaawo, ajja n'amuweereza bamalayika ne babeerako ne babamukolera ne babakola mu bulamu bwe. Mu Bebulaniya ndowooza essuula esooka olunyiriri lw'14 lugamba nti bamalayika baweereza abaana abasika b'obulokozi. Naye bamalayika bali supposed to operating mu bulamu bwaffe, naye ekyo sirowooza nti nno tebannaba kukituukako, tebannaba kukituukako, naye nga kisoboka, kisobokera ddala. Nange sinaba kufuna nga bya profesa profesa ajja tutegeeza lwakiri nakuwayo ko malayika omunti wuuyo, naye nali experience nzeeko obuweereza bwa malayika presence yaba angels yes, mulundi gumu mulundi gumu. Profesa ajja tuyambako ekyo teguma naye kyali kitya kwolwewaki experiencinga? Twali tuva kuziika eyo side z'ebugerere. Kakati twali tutudde mu motoka ennene, twalimu abantu bangi, naye nali mu meditation, nali ndowooza ku kigambo kya Katonda, nali ndowooza Katonda nebyakola. Kakati nali njiizayo n'akayimba nga nkayimbira munda, kati nagenda okulaba nga mpulira eddoboozi eddala nga litaddemu auto. Omulungi ennyinyi banaye bamalayika bayimba, njagala namwe tufuneko ku experience amina, nga bamalayika bayimba nga taddemu auto. Ate okuyimba kuno okw'okunsi ennyuma, okuyimba kuno okw'okunsi biwero buwero. Muyimbi ki asinga okuyimba mu Uganda? Mu Uganda obaani? Kale kale kamuba kubalokoleka tugambe Segawa.
Katugambe Joseph Sega, Segawa. Ne boba malaika, boba tukubyamu emirundi emeka. Bayimba bulungi nnyo. Bayimba bulungi. Kati nali ntudde kumpi ne professor. Kati ne mubuuza nti do you feel of feeling a presence ya malaika wano? Kubanga nze waliwo malaika ayimba nange. Ali wano. Ali wano. Kati professor nangamba nti ye. Nze waliwo byangamba. Byangambye okukola. Iye nga alina byamugambye okukola. Ate gwe ayimba naawe. Omanyi bamalaika balina that ability. Professor yatugamba nti asobola okukola emirimu ng'etaano omulundi gumu. Omulundi gumu. Kakati nze eno yali ayimba nange. Ate ng'eno alina byamugamba okukola professor. Professor nga alina bye yali amugamba. Kwegamba ninsanyuka nnyo for that experience. Wow. Teyanzanye Dr. Syria n'amagezi agotuwadde. Mukama akutuwere nnyo omukisa. Abalabi baffe mwenna njagala obategeeza nno tugenda kukoma waate mu episode endala ne Dr. Syria. Ndowooza omuwulidde, omuwulidde experience oziwulidde, oziwulidde zonna. Ate era tugenda kukomawo naye. Mwebalenya abateekamu ssente bannange, kampani ya Save to Save bambi mwebale. Abotwagee bagula ettaka ate n'okulitunda. Bakola ku by'okuwandiisa ministry, kuwandiisa kampani, NGOs ne travel yenna. Mwebale nnyo. Tugenda kukoma waneeno nga temwerabira nti no production wa program wenu wanyuma ati Konde ku kamera abeerayo, Teacher Raymond abeerayo emabega eyo. Ate nga May Global Incorporation ne Harvest Bible University era nabo batambula naffe. Mwebale nnyo abatuwagira, siyinza kumenya omu ku omu abayimiridde mu programu eno. Njagala okwebaza Barbara, njagala okwebaza Uncle Po Germany, ibamu ku bazukulu ba mami Uncle Po Germany, kyala tebeera Musa. Those are my friends, family eyo emirira naffe mu programu eno. N'abalala mwebale nnyo, Ruth Banji, njagala okwebaza mwenna abayimirira naffe mu programu eno n'okuyita abalala. Mujje mubeerewo mu byafaayo nga bikolebwa. Tuli kukola biography z'abantu abalinayo bakozeeko mu ggwanga, era tubatandikidde ku Professor Simeon Kayiwa owa Revival ya Fene okuva mu 79 okutuuka olwaleero. Mu ngero twegattako, tubigenda kugenda wangi nnyo, tugenda wandika ebitabo, tukyakolera ddala omulimu. Abaliddawo nga tumaze ovaawo, lwakiri baliraba, lwakiri balisoma. Mukama batuweere omukisa, mubeere bulungi, mweraba. The Faith of Our Fathers Project Africa okukuma ebyafaayo kuba omulembe ogujja. Katubanjulire, 7-7 Company oli bweru wa Uganda. Oyagala kujayo sente tuzitereke oba zikoleyo kyenyu kyezitekebwa okuba nga zikola. Olina ettaka ly'otunda oba oyagala kugula ttaka. Oyagala National ID oba passport. Oyagala kutwala ku kisaawe oba kukujjayo. Oyagala amazzi amayonjo ku faamu yo oba awakaawo. Oyagala okuteerayo sola etalinaamu yadde okuzimeera kwonna oba oyagala looni ku magoba amatonotono. Weekwate 7-7 Company, tusangibwa ku Sir Apollo Kagwa Road nga wakayita ku totalo eyebwayize. Tufune ku namba za simu 0759-591-9-92 oba 0788-73-33. 7-7 Company, we can be trusted.